y'abano kubuzabuza abantu ne bannaabwe nti Saudi tekyali mirimu. Ensonga eyo ngirabyeko ku butambi obw'enjawulo. Oli nakola live ng'agamba Saudi babalize tebakyakkiriza abakozi bannayuganda. Saudi kino nakino nakino nakino. President ngaggwe tekivaako mu kamwa ko oyina information basi. Awan ensonga eyo kansoko kwetondera bammemba baffe. Waliwo abaana abajja wano. Nacho kunyonyola bulungi tulina makampani getukolagana nago abaana bwe tubayisa ogenda ebweru okukola naye nga bammemba baffe okitegeera bulungi. So kansoko kubeetondera nti waliwo delay of travel. Waliwo baganda baffe abajja wano ne tuprocessinga passport si buli kimu kyonna ne tubahandolinga over eri amakampani agalina okubatwala. Ne gavumenti ya Uganda bukyanga etandika kulirivinga bintu kuva mu COVID. Jukira bulungi abawala bano abagenda okukola gwa maidi. Bali teka onge teka wadenga chitufu okusoka ba okusomesebwa okusoka okusomesebwa kyebayita training balina okusoka okuba traininga naye bukyanga COVID abeerawo n'amasomero bagaggala. Government ya Uganda tegulangawo masomero oshegera kati ate omuntu talina ngeri jajja genda bwenu nga tasomeseddwa kibeera kimenya mateeka kati ekyo ne kibeera nga kidireyingisizaamu ku process eno. Passport ne bwona ajija mu kampani je twakuteekamu n'ogitwale walala era togenda kutambula paka nga prosesi eba buli kimu kyonna kye baasiba bakijjewo. Okitegeera bulungi Ministry of Labor ebadde teyapprovinga mirimu kuba toyina ngeri gy'oyinza ku approvinga baana genda bweru ng'ate tebatraininga kuba kiri mu system. So tusaba gavumenti ya Uganda emanye nti abaana bangi abakukusibwa ebiseera bino. Abantu babadde stranded kuvadda. Bana bangi abali applying before even COVID abawala bangi. Ne olwaleero nga batuuse n'okwekyawa bakozesa amakubo amatuufu. Omanyi tetulina gwe tugaana kujja passport ye. Kuba tetwagala ntalo naki na bantu. Oli bw'abeera tatutegedde. Ne nkugamba nti ne gy'ogenda nayo akaseera kano okuleka government ya Uganda eguddewo training centers netandika okuba approving ogenda ebwe. Ne kampani yo nena akutwala nga totraini nze kijja kuba tekikuyamba ne Saudi Arabia nga yo teggalangawo era waliwo abawala batambula ababaali bakola training before lockdown. Mu training eno mubaamu ki? Mu training bino bibaamu ebintu bingi mubaamu bikibi kuba munnaye naawe kimanyi bulungi mulimu n'abagenda ebweru nga tagetuukangako na Kampala. Mubaamu okukulaga biki byogenda okukola si buli omu wano waliwo essomero ly'abameidi kati ate otwala otya abantu okukola gwa meidi nga tobasomeseza kati bana babakukusa babakukusa nga tebakusomeseza kyovula nti bafunira ebizibu bingi. Ogenze ebweru tomanyina muwalabu bw'ogenda kumusaba mmere be bannyinaffe abataasoma bulungi okitegedde bulungi bamugamba you come eat aga muwalabu agenda kundi ekiro kya leero simanyi. Eat you food. You kiru. Wana bato bamanyi ruzungu. Omuwalabu agamba you eat. You kiru. Gato ya gala kulio genda kufa. Omwana agabage bagenda kunzi tabanje leero. Waruwe ya ngamba na peza audio kayanja bagenda kunzi. Omuwalabu agambia you eat. Bagenda kunzi tabagenda kundi ya leero. Bagenda kundi ya chilo cha kanentu kaku mashini mwaganga te bakulide. Abayinza bagenda kundi ya chilo cha leero kuba yakingambye mu kamwa ke. Tebandidde jjo wale kawaliwo ebyabataataganyiza ne bagenda kundi ejja ya leero yennyini nyini nyinza obutawona. Naye nga problem eri language bali. Mwamutasa ki obutaligwa? Ati wa ne mugamba waliwo omuntu agamba Omuwarabu yagambye atya? You kill you eat. Okitegeera? Kuba omuwala nga emmere tagimanyi bulungi. Kati mu training centers babasomesa. Nti ogenda kulyanga mmere bweti. Abawarabu balya bino. Bw'otamulaba na musota gwa gulesa okugufumba. ate n'okuba nduulu. Bo balya emisota. Balya bino. Okitegeera? Yes, kuba omuntu ayinza okuleta. Omusajja aba yakozeemu nenaga kusanyusa ku famire ye n'aleeta omusota. Ne bagukuleta ne bagaba fumba. Fumba gwa boyiro. Bwe mba sizaba kulyako kigaana abantu kujirya. Kati mu dakiika emu mbadde nsaba bano abantu bamenyeremu amawanga wekakasa nti go abantu contract yasazibwamu then n'amawanga agakkirizibwa agali mu Middle East. So egwanga erikkirizibwa okukola nga maidi liri ggwanga limu olwaleero baliyita Saudi Arabia.
yokajo inogendo kola nga maid government ya Uganda je yakiriza omuntu yana kutwalo kola nga maid Abu Dhabi, Dubai, Jordani, Qatar. Omani, Qatar. Qatar to inza na kugenda yo. Oyaba akubye bubbe. Tali yo maid nga Qatar. Nga yagenda direct mumpe. Tali yo kule kangoli yagenda Saudi. Bosiwe nachusa obutuze na Qatar. Ebiyumba by'abazungu abo bafere nawe. Abazungu wanu mbiwulira nyunga babiyerogozaamu nti jangu okole mbiyumba by'abazungu. Naye naye abantu n'obulira oli munze njagenda kola nga made mu biyumba by'abazungu mu Buwalabu. Mu biyumba by'abazungu mu Buwalabu. Mu biyumba by'abazungu mu Buwalabu gy'oyagala ogenda okola nga made. Kati n'olaba n'oli omufere n'aganze mujje mbatwale mu biyumba by'abazungu mu Buwalabu. Ekyo kya bufere. Sige nti ebiyumba by'abazungu tebiriyo. Naye abazungu abo balaba bajja ku vacations. Oshitegera bulungi bajja ku vacations bajja ku mirimu chovala nte baba na ba maid obasanga ne nyumba mfunda ali mu yulumu bbiri ayagala lwali ne mirimu lwabafuna maid bayina kapate ngako lwabayina mirimu emingi lwabafuna yabakola ki ababa yamba yambako abazungu mbuwalabu baba bakozi ngabwe mbangenzeyo nti nange sinza kupangisa bakampa ndenza kumpangisiza nyumba esuka rumuzi enze je nabera mu rumuzi satu. So ebiyumba by'abazungu gyebiri naye bakozi okitegeera bulungi ate era teriiyo tebabawa na visas kozesa abantu bano nga ba maid kuba kapasite baba tebagirina okitegeera kyoba nti abantu babeera ku visit visas ne ze expiring oli awo kumala budde ng'oli mu bazungu okola tebaba renewingira na visa kuba kimenya amateeka so amateeka gabakkiriza kukolera bawalabu obadde okyagamba Saudi yekirizi wa maid yuko. Saudi Arabia government yekirizi wa maid boka. Si kize baka baninga muko. Jordan government yali yekirizi Jordan yatu baninga. Problemu bawala bafe bagenanga n'endwadde. Ne bazisiga bawalabu. Baba genze kwegatta. Yii bandi baduka biyumba ne bakolo bukukuru obwaliza utinga mu bubondo bwaba malaye side ye. Nabala bali makomera. So Jordan netu brokinga. Oman government ya Uganda tekirizanga ko muntu genda kolerayo nga maid. Okuvira dala kuntandikwa naye je bali ba maid. Je bali abana Uganda. Oshitegera naye mwena muliyo mu mumenye bwa mateeka. Government ya Uganda tebakirizanga ko gendayo si ye aba approving. Kati embassy weere batwala, embassy ya Saudi ye batwala. Emirimu emirala gano ge mawanga ge mukirizibwamu. Kata ulira balenzi bafe bagenda n'abawala kwekolero bwa waitress kirina n'ebisigadde. Dubai, UAE, Dubai, Abu Dhabi, baganda bafe balenzi n'abawala bagenda yokola emirimu egitali bwa maid. Bobo yise mateeka bakola bwa security, chicheni erepa, bakola chicheni stewards, bakola emirimu egyenjawulo nga bakirina. Ba manager ba supermarket si ba accountant si ba airport kirina bitabo yo ino kubanga olina mu oluzungu nawe olukuyambako ate ono asaba otya emmere n'okunyonyola omuntu kwekyo kyo omuntu azze agamba njagala genda kwa tamanyia atomanyia ne bw'oba oyina ebisawe by'essente bitya nkugamba amazima ne nkugamba Yesu omulimu ogwagala naye omulimu wadde onaaba oguguza naye onasobola okugukola. Oshitegeera? N'omuwamuka training. Singa emirimu gyali gigulwa bugulwa nga tegikolwa. Gwe wano olwazo wandifunye ku mirimu abasajja nga bayina essente. Oli teyandiguza olwa Prime Minister. Yali. Olwazo wali badde mu kifo kye. Wano. Njagala nnyo bwa Bank of Uganda obwo. Okwerazo olina n'obwo. Ne mbufuna. Ne njijawo mutebire. Katsoko osiimule. Kale, naye mbakubiriza butakukusibwa. Kakasa nnyo gy'oyita mu kampani ng'ogenda ebweru. Wewe n'oli wano Uganda jangu tukuyambeko. Ebyokugenda ebweru birimu okulemererwa. Gwe tojjanga osiibudde. Bw'oba olemereddwa tukakasiza ddala nti era twawukana bulungi nga bwe wakoze eki. Bw'owazze. Ekyokubiri mbakubiriza kubeera bagumiikiriza. Ffenna twogere ekigambo kimu. Say no to human trafficking. Ate kugamba kimu nti kadama life mata. Mugwanga yonna gy'ogenze kakasa nti safety y'obulamu bwo yesinga.